osasire maroku banti obodde buno rwachi ne nkutwala ko agwanga lya buyinde. Gwanga limanyiddwa nga lya buyinde leka tumale okukyala ko mu mbeera y'obudde eyongedde okubanga etwalaganya amawanga. Sabiti nga satu emabega tubadde nnyo mu ggwanga lya Amerika nga gye tulaba kye bayita okubonaabona n'owulira kye bayita cyclone, mbuyaga y'amaanyi. Ogenda okubanga owulira ate hurricane ono Helena, hurricane Milton, ebitundu Florida n'ebirala mu ggwanga lya Amerika ebyaddala baakaabya amaziga. Ate n'era embeera ekyali yadde yakendeddemuko obuzito bwayo. Mexico bakyakaaba, aggwanga lya Haiti bakaaba. Kankutegeeza nti Brazil tebali bulungi, bonna embeera y'obudde bazoganya. Bw'otuuka ku lukalu olwa Bulaaya nabo batugamba ebintu tebinnaggwa. Ku lukalu olwa Bulaaya nkiddamu nti tebinnaggwa, bakyakaaba. Mbeera ya budde katika tugende Buyindi. Bwe tutuuka mu ggwanga erimanyiddwa ng'erya Buyindi, abantu kakadde kalamba mu emitwalo 7. Gavumenti ya Buyindi etanudde okubanga bwete mukwano gwange basengula alwa mbeera ya cyclone Dana, mbuyaga y'amaanyi. Ejja n'amataba ky'olina okubanga bw'otyo omanya. Omanyi kye bayita embuyaga mukwano gwange, ejja n'amataba. Ejja n'amataba nga n'eggulu libwatuka nnyo. Tumaliriza nga tulaba okuluguka okwetaka okuva ku nsozi ez'enjawulo. Ate wamu etaka etaka anaituuka okubanga mukwano gwange eryeziika, so byonna bibeerawo. Waliwo okuluguka okwetaka ssaako n'okweziika kw'ettaka, byonna bibeerawo. Kati bamaze okubanga bagasse mukwano gwange okuluguka okwetaka, amataba n'embuyaga mpitirivu byonna wamu, leka tubigatire mu cyclone Dana etuuse okubanga ebona eggwanga erimanyiddwa nga erya Buyindi. Abasajja batugamba nti states na dele ziri mu bitundu ebyobuvanjuba okuli gye bayita Odisha wamu ne West Bengal, n'abantu tebakyasobola kubanga bakola mirimu. Abali makaga bwe beekukumi bali mu zibankazi wansi. Abali makaga n'agabulijjo agatalina bankazi bali omwo bwesibidde. Embeera y'obudde eyongedde okubanga bweyeto ezitoweera ddala. So nno batugamba nti mu ssaawa nga 8 okuva kati ate obudde bugenda kubanga budda ku bunne bwabwo, era babulidde abantu babulijjo munda mu ggwanga lya Buyindi buli asobola okubanga otereka akamere katereke, otuzimu tutereke, eddagala mulitereke, kubanga kino kiyinza okutwala obudde obuwanvu mu kkonga embeera tennaba kubanga bweteedda mu nteeko. Kati n'ebyentambula ebimaze okubanga bigootaanye nnyo, treyini tezikyakola, ennyonyi ne tezikyabuuka, ezibadde zikaba zigambye dda mugende wali eri ku muliraano lwakiri gye mba mubateeka. Y'embeera gye twogerewo kati munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Buyindi. Ekitongole eky'embeera z'obudde munda mu ggwanga erya India kigambye nti ekyamaze mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Bay of Bengal, bano bagenda kufuna a severe cyclonic storm by Thursday evening. Wabona atuukira obwakawungeezi ak'olunaku olwaleero. Y'embeera gye bagenda okubanga lwakiri bawangaalira mu ssonti. Obudde buno embuyaga ebadde ekyaddukira ku supiidi ya 12 kilometers buli ssaawa. Tugambye nti kilometers 12 buli ssaawa ye supiidi kwebadde ekyaddukira. Chief Minister w'ekitundu kye bayita Odisha, bamuyita Mohani Charani Maji, atugambye nti enteekateeka zikoleddwa kati ez'okulaba nga basengula abantu n'abamu ewe kyetaagisiriza. Babatadde mu bifo gavumenti by'emaze okubanga bweti ezinzeeko, emmere bagenda kubanga bagibawa, amazzi bwe batyo n'ebirala bingi bagenda kubanga bayibasanzeeyo. Kale ggwe oli Uganda n'otuuka okutenda enkuba, enkuba etonnye nnyo. Kati genda e Buyindi olyoke otegeera omugagga bwe batandise okubanga bamugabirira. Omusajja abadde mu kikomera kye ali mu fulaati waggulu kati agenze mu weema, gavumenti z'emaze okubanga bweti etondawo. Kankubuulire, bwe twogera mukwano gwange ku mbuyaga eno gy'owulira twogerako, gwe owulira egoye Abamerika ne bakugamba abasoba ebisatu bafudde. Kati bwe tugenda mu ggwanga lya Buyindi, abasajja balina ze bayita bangalo, abali n'ebizimbe n'ebyewese ku binne waabyo, bagagga bazibu. Naye eno embuyaga temanyi mugagga, ŋŋambye eno embuyaga bwetyo bwejja temanyi mugagga. Omugagga n'omwavu mwenna mudduka kimu, era n'enkambi ez'abantu abagenda okubanga balabirirwa gavumenti mwenna mubeera mu nkambi zezimu. Kale nno y'embeera kati bannaffe ab'eggwanga erya Buyindi gye bamaze okubanga basanze mukwano gwange olunaku luno mu kitundu kyokka ekimanyiddwa nga ekya Odisha. Eno batugamba abasoba akakadde bamaze okubanga lwakiri basenguddwayo, ne mu bitundu ebya West Bengal 7 bamaze okubanga mukwano gwange basenguddwa. Embeera nga bw'eti eyongedde okubanga ekalubamuko. Ebitundu ebisinze okubanga bikoseddwa ku by'entambula z'omu bbanga kwe kuli Bhubaneswari ne kibayita Kolkata. Waliwo ebisaawe eby'endege bikabikabi, ate kyali yenna asobola kubanga bw'atyo mukwano gwange yeesigiriza. Abalunnyanja bamaze okubanga balabuddwa,
Baba gambye temugezaako kubanga mtu alentu eza mwe kumayanja akajibere miga mugenda kubanga mufunereye chaja mbo embera nzibu nyo kitongole chembera zobude weather department bagamba heavy to very heavy rainfall is expected omanche baita enkuba ngeri heavy heavy rainfall eyembera yamani ne kitongole kibagambya enkuba egenda kuva mu heavy etuke mu very heavy mu bufunzo ateyongere amanyi wakati mukubanga bwete salake bitundu ebyenjawulo batugamba mukwano gwange gwatugoberera batiddemu uko olw'ensonga enembeera gye balaba eyinza okubanga emaliriza ngaefuuka nga eyalukumulwenda kyenda mu mwenda 1999 abantu lukumi baafa mu ggwanga lya Buyende era nga baafa lwa mbuyaga efaananako ng'eno yayita nnyo mu bitundu ebimanyiddwa nga Odisha kati bwe kituuse n'olunaku olwaliro nga balaba Odisha ate era yazzeemu okubanga bwati afuna mwene embeera abasajja beekanze ne bagamba Mukama Katonda yamba.